yako akawu wo. I have ASP, Mosiga, Joshua, SCAO, PMU. Okuva mwaka ogwedde ababaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga bazze bateeka minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga wamu ne bannabyakwerinda ab'enjawulo okunninga okubannyonnyola ku basirikale aba Mineral Protection Unity abatigomya abantu mu birombe bya zaabu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli Lujinji, Lugongwe ne Lubali mu disitulikiti y'e Kassanda, ebirombe ebisangibwa mu disitulikiti y'e Mubende ssaako ebisangibwa mu disitulikiti y'e Buhweji wamu ne mu bitundu ebirala. Minister avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga Jeno Jejodong atandise na kusoma alipoota ekwata ku basirikale bano era ng'agambye nti abasirikale bano bali mu mateeka ssaako emirimu gye bakola nagyo giri mu mateeka agafuga eggwanga lino nga na bwe kityo buli awali ebirombe bya zaabu baliko omuwendo gw'abasirikale gwe bassaayo. Command and running of the operations of the Uganda Police is put under the IGP as stipulated by Article 213 of the Uganda Constitution of 1995. The functions of the police unit were outlined to include implementation of plans, policies, and strategies for effective security of minerals in the country. Ombaka wa Kassanda North Honorable Patrick Nsambo Shabe ategeza parliamenti ngaba na Kassanda sako nabasima mbirombe bino okutwalira wamu bali mu kujero lwa police eno songa ate bilombe bya zaabu mwe bagobaganyizibwa bisangibwa ku ttaka lyabwe. Madam Speaker, Ugandans are suffering at the hand of this Mineral Protection Unit, and I think what came out of the committee report was the ordeals Ugandans go through in a force which should have been intended to give to protect Ugandans, to force laws and order, a force that turned into a force that is dealing in mining. Madam Speaker, it is these Mineral Protection Unity people who are doing the mining. They chased Ugandans out. Ombaka wa Kalungu East Honorable Sewungu Joseph Gonzaga alazo busosoze mawanga bwagamye nti omukulembeze w'eggwanga aluddenga abuvumirira obutayolesebwa mu bannayuganda wabula nga kyeraga lwatu olw'engeri abasirikale abakuuma ebirombe gye balondebwamu era ng'ono asomye n'agamu ku mannya ag'abasirikale bano. Kayigomba Jessica Commandant, Kayigomba Commandant. I read SP Mesu Gasara Antamba Admin and Finance. I read SP Kashubia Abe Kare in charge investigation. The fourth one, SP Kakuru Ian Legal Officer. I read ASP Mesu Joshua SCAO PMU. Omukubiriza w'olukiiko olukulu olw'eggwanga Right Honorable Rebecca Litwala Kadaga oluvannyuma alagadde Minisita Odongo okuddamu ebibuuzo by'ababaka ku basirikale abakuuma ebirombe kyokka ng'ategeezezza nga ekya poliisi okwenyigira mu kusima zaabu bw'abadde takimanyiiko kale nga gavumenti yeetaaga okuweebwa obudde enoonyereze ku nsonga eno. To respond to the report from Buhweju and the report from Mubende. My statement was intended to explain the legality of the police protection unit. Is it legally created or is it an illegal creation? Two, the structure of that unit once formed. Ekyabasirikale abasibwa mu birombo okubanga baggwanga limu Minisita Odongo agambye nti kino si kituufu. As I have told you, I have had opportunity to sit in a meeting in my office with Honorable Kendi and the officers of the Mineral Protection Unit. I have had the opportunity to travel with Honorable Kendi, with the officers, Commissioner Mines, Commissioner General URA, to a mining area in Mubende to see for ourselves what were the issues and what was going on. Ndisa Rananda Ula, Kura ABS Television.